baagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Uganda lifestyle amannya nze sigawa Morishid enamba ezirya wansi ku screen yo zojo yitako okujjanjabwa obulwadde bwa ulcers presha sukaali omugejjo amannya agali bibiwuka namu abasajja nkusaidi yesinga tebitambula bulungi eddagala n'eno lya abo n'obubwira eggwanga lijja kubeera nga likutuukako amawulire ga Bobi Wine waliwo eryato eryabidde then ne Sefco si birungi yadde nga ne ize the real call yafiiriddwa omwana we tujja sookerako mu ggwanga erya DRC eggwanga ine eno erya Democratic Republic of Congo waliwo eryato munnange bagezi maaso n'okubeera nga batikkako emitayimbwa seminti n'ebirala bingi nnyo era kuno kubaddeko abantu ebikumi bisatu ku bantu ebikumi bisatu asatu be baakazuulibwa nga bafu kikumi mu nkaaga tebannamanya mayitire gaabwe naye nga nabo baabadde ku lyato lino eno kati ekyaviiddeko eryato lino eno okubbira kigambibwa okuba nti lyabadde ng'obuzito bungi nnyo ate nga litambula obudde obw'ekiro kibi nnyo kibi ddala mu ngeri y'emu omuyimbi ayimba tumbiza sawundi ononno nga ye Easy the lyrical amanya g'amatuufu ye Opoka Eric bambi amawulire geeza maaso n'okubeera nga asharinga naffe ag'ennaku kwe kutegeeza nti omwana waabwe gwe babadde balina oba gwe baakazaala nga lumu okutobba ye ne mukyala we Kimberly munnange yavudde mulamu bw'ensi omwana ono yafudde ye Seth Arota munnange ye mugenzi kitalo nnyo kitalo ddala atongera maso n'okubeera nga atukugumya muganda waffe munnange Katonda yagaba ate era yajjayo kibi nnyo kibi ddala kati ye Sefco akyali mu ddwaliro embeera gy'alimu si nnungi oluvannyuma lw'emmotoka gye yalimu ku Northern Bypass eya UBB 381 T okugwa kabenje baali bageze maaso n'okubeera nga babiwanuuza nti oluvannyuma lw'okukola akatambi ng'ali awo mulimbo ye masanafu awerusaze kiyinza okuba nga kye kyamuleetedde obuzibu abafu ne bagenda maaso n'okuba nga baluluma nga bamugamba ssebo lwaki wazze n'otulinnyirira n'ebyo bikyali awo mu ŋŋambo kati ye Diamond Platnumz akyali mulwadde lwadde jjukira wabulayo wiikisi bbiri okugenda okulaba nga ekivulu kye ekya Wasafi Festival munnange kibeerawo Diamond Platnumz y'omu ku bayimbi abasinga okubeera ab'amaanyi wanene mu Africa ate wano mu East Africa w'amaanyi nnyinyini ddala mu mawanga omuli Uganda Rwanda ne Tanzania olulimi lwasinga okuba nga ayimbiramu olulimi olw'ekiswahili munnange oluswahili waneeno mu ggwanga newankubadde terukozesa nnyo naye ate Kenya lw'amaanyi e Rwanda lw'amaanyi e Congo lw'amaanyi kosa n'ewaabwe e Tanzania lw'amaanyi nnyo nnyini ddala kati agenda maaso n'okubeera ng'afuna obujjanjabi mu ddwaliro mu awo Arusha katusabe abeere bulungi ate yeteekereteekere ekivulu kye nga tugezeeko ate ku sayidi eno eya Robert Kyagulanyi Center mu munnange oluvannyuma lw'omuyimbi David Lutalo okulabikirako mu katambi ng'alaga ye si munnabyabufuzi ate talina kibiina nakimu kyagenda maaso n'okubeera ng'awagira omwana yageze maaso n'okuba nga mukwata akatambi ako yatadde ku mikutu gya social media kageze maaso n'okubeera nga katambula era batandika okumulumba mu bamulumbye munnange mulimu babuloga ab'enjawulo era bano ne bagenda maaso n'okubeera nga bamukasukira ebigambo ebisongovu kino nakiri newankubadde tanabeera kubanga ayanukula mu mbeera bw'etyo teyalaze nti nno agweri sayidi hati yalaze nti agweno wabula bo abantu abamu baba baagala kuwulira nti oli ku sayidi ey'abantu bo bwe bakyogera bagamba nti NUP ye sayidi y'abantu kati bw'olaga nti tolina sayidi bo baagala kuwulira nti oli ku sayidi y'abantu lunaku lwaleero lw'eggulo ku Facebook ya Bobi Wine agenze maaso n'okubeera nga postinga ebigambo bino n'agamba nti when you see something that is not right, not fair, not just, you have to speak up, you have to say something, you have to do something.
John C. Lewis. Ebigambo byayogerwa John C. Lewis. Ng'agamba nti bw'olaba nga ekintu kyonna kyonna ekitali kituufu, nga mu butuufu si kya bwenkanya, munnange oyina okukyogerako. Oyina okuvaayo n'obaako ky'okola. Oyina okufuba okulaba nga obaako ky'oyogera. So, eyo post bw'etyo webadde egena maso n'okubeera nga etegeeza mu lulimi Oluganda abamu lwe mutegeera. Kati mu mbeera bw'etyo, gwe wawuliriza ebigambo ebyo, ofuna muki? Oli bw'agamba, when you see something that is not right, not fair, not just, you have to speak up. You have to say something, you have to do something. Kati bigatte gatte, omwami David Lutalo akugamba yesi munnabyabufuzi. Talina kibiina kyagwamu akuba muziki gwe full stop. Onamuweereza obubaka bunene. Omuntu bw'ayinza okuinterpreting ati newankubadde tuli munnabyabufuzi naye n'olaba ng'ensonga emu si ntuufu, si ya bwenkanya n'ebirala bingi olina okubaako ky'oyogera. Ye bw'atyo bw'akola posts ze. Mujukira wano muyimbi Alien Skin naye yavaayo n'ayogera bingi era yakola post eyefaananyirizaako bwetyo n'asirika. Okuleka wali eri abigambo byayogera nga bagenze okuziika omugenzi Kato Lubwame yabuuka. Era yayogera ebigambo bingi nnyo. Edirisa Musuuza n'agamba si ffe tetuli babbeega ssebu. Tetuli babbeega. Omuliro ogwo gwaliwo gwali gw'amaanyi nnyo era mugujjukirira ddala. Kati tukkiriza tugaane Bobi Wine wankubadde anti munnabyabufuzi naye akyayina amaanyi maanyi nnyo mu music industry. Omulwayiza ogamba nti amaanyi ga Bebe Cool okukkamu gava ku Bobi Wine. Olya bulungi nnyo. Abantu abamu okutandika okuba obucupa okuli Catherine Kusasira Ronald Mayinja oli asobola okugamba nti kyava ku Bobi Wine. Kitegeeza nti Bobi Wine akyayina omukono ogw'amaanyi nnyo mu music industry. So, Lutalo tuleme mukomerera nnyo wabula naye tufuba okulaba nga tutegeera kiki yabadde ategeeza osanga kiyina kiki yabadde kitegeeza ekisingako awo. Kitegedde. Kubanga bwetuna mu ggwanga erya Uganda abantu batono nnyo abalonda okusinziira ku population gye tulina. Abantu abalonda tebabeera na bukadde abiri kyokka nga tuli mu bukadde ana mu butaano. Kitegeeza nti bantu bangi nnyo abali independent olina aganze siina gyengwa. Sigweno ate sigweno. Kati nno none endowooza ye osanga tusobola okugiwa ekitiibwa ne tulema nnyo mukomerera ku musaalaba. Kitegedde, nze sigaba mu Marishiti.